Yes, eno Progen Media kuchali esawa zino kubanga ofuna mauli ya gesika atenga tinagati tukola lugambo olunaku olwaleero Flavia Namulindwa kanonga kuletera nga si lugambo nga bwe tutera okukola wano Progen Media tetukola lugambo Flavia Namulindwa yasobodde okubanga alangirira ekirayiro kye yalangiridde kyonna kyonna kye kiri ky'amaanyi nnyo wabula nga sineeyongereyo kasuke nkujjukize kana akawala akana katoka baby cafe kali in between the age of 7 to 10 kasode kubanga kali vizinga album yako yasoke didala album bayita good day Leina Kagere let's support Leina Kagere gena ku social media handles zezo na osolo kubanga omfollowinga album ajagala osolo kubookinga ngo yita ku namba ya simu 0759 0785 25 34 is the number solo kubanga oyita ko na neyongedeyo nvude kulei na Kagere osolo kubanga ogenda nomunonya ko ku Facebook nomunonya ko album yeno solo kubanga jibukinga lei na Kagere yakwata cha kusatu mo East Africa's Got Talent season esembye yo ene yakagwa yasolo kubanga ati yakwata nganze yo ku Flavia Namulindwa Bwenjo kwa Flavia Namulindwa mbanga ayo gede ku people power kubache kibina kya singo kuwagira oba kya singo kuagala mbula muwe era yagenda okuva e Uganda ogenda mu US nga kye kibina kya ya joining zange era kya mujja mu Uganda oluvannyuma lwo kugobwa ku mulimu gwe yaliko ogwa bukede kubatu tumujukira njaga tumujukire bulungi yali akola program oluyimba lwo Mary Flavia Namulindwa obasinga mu mujukira awo yali akola program ya oluyimba lw'ngeberayo samsambu ku Bukedde TV era ng'ekyamugobya ku Bukedde TV kigambibwa mbu okubanga yali awagira pressure group mwebe biseera yali ekyali people power nga pressure group esawa zino pressure group eyo yasobola okubanga efuna ekibiina ekiwandiise kibayita NUP abalala bakita NAP NUP gwali ku Progen Media oso kipronouncing nga bw'oyagala eyo side joli kuba chidi eni u ne p kati bachi pronouncing abacha nzo musomesa wange yangamba echo chiba NUP kati gwe simayi musomesa wochi yagamba ze yangamba yo NUP so Flavia Namulindwa ya solo kubanga alangirira nti Bobi Wine pakanga Bobi Wine afuse president wa Uganda president wa Uganda kiba kitegeeza nti yabazze mu bigere bya Museveni Museveni yakatufikire banga nene emyaka anga 3 tugena myaka 3 mu 5 ngayo mukulembeze aliko esawa zino eranga nenchi wane na Mulindwa Flavia Namulindwa yagenda okuzalibwa bwemba simisiri mistake ni ko myaka je nga president Museveni ye president so yalangiride yo insi nayo najali yeyo yasobola kubanga alangira mbutongole okudamu okubanga nkoma mu Uganda nga Bobi Wine ye president inze nawe gwali Progen Media tugenda kuwa tulinda tulaoba kino kikola ki kituukirira team people power je muli musolo kubanga amuvayo nemumbulira amazima oba kitufu kino kyayogerako oba Yesu dia team NRM nayo basolo kuvayo libakola ki nibogera kusaidi yabe kino walota oba ayogera mazima wabulanze wanonjogeranga omunama ulire kyone kibina kyenvamu si ensonga esawa zino ono Flavia Namulindwa kina jukirwa anti Flavia Namulindwa yali yegombako entebe yegomba ngatana gende ebweru egombe eno Bobi Wine jazalibwa esaza lye gombe eno gomba woman MP 2021 kye yali ayagala ngatana gende ebweru nite tumanya oba plans kya emiride nenga yasobola kubanga era ngasula oka hinti akatono jabike ajja kwesimba osimanya ajja kwesimba nga ali eri oba agenda kumala kudda wabula yasuse na tugamba agenda kudde no mu Uganda nga Bobi Wine afuse president Bobi Wine watafuka president mawagiza Flavia Namulindwa temuda mu mulabako si wa kudda mu kulabika ku mu Uganda erange entebe ye gomba yenene esimbye gomba yenene goma nti yesimbye gomba woman MP yegendereze ebintu bya bikwate yegendereza kuba Flavia Namulindwa asinga okwagalwa abantu abasinga lwa program gyali akola ayinza okudda neesimba ku ntebe yemu wabula team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar munyambe mukole ekintu kimu mugende musuke munonye ku Leina Kagere Leina Kagere mukube ku namba y'esimu gyemula bawo ka posta awo ku screen ke namba yo gyemula beyo gyemba mukubako musobola kubanga mu bookinga omwana ono muto mumujukira season ewedde eya East Africa's Got Talent eyawangulwa abaana ba
Julie Mutesasira eyo season ye yabasinga mujjukira abana omulenzi n'omuwala eyawangula wabulono yakwata kya kusatu n'awangula Golden Buzzer Award basobola okubanga abamu ekyo kirabo kuba yali muto nnyo ate nga amanyi okuyimba so yafulumiza albamu eyasookedde ddala mu bulamu bwe bagiyita Good Day eyo mugende muginoonyeeko musobola okubanga musupportinga Leina Kagere mwebale nnyo mwebalire ddala gwata na subscribing essaawa zino katikati obeere nga weeyunga ku famire eno eya Progen Media nga sinavaako mayina gwe neerabidde katono nnyo nga sinabasiibula mbadde neerabidde gwe bayita Namuli Wini nkutumiddeko nnyo ina ensonga kwaki Namuli Wini nkutumidde komenti zo nasobola okubanga nziraba nnyo bulungi ddala ku story yaffe eyesemye waggulu awo osobola okubanga ogenda n'ogikeberako ya Eddy Kenzo Namuli Winfred wasomyewa komenti zo nazisomye bulungi zonna nagenze nga ngobereremu kwemu webale nnyo webale ddala likinga sharinga commentinga gw'omupya subscribe and hit the notification bell.